Please subscribe and turn on the notification button. Siza kwa nawe msinzira okubanga muuliza omukutu gwa fegu no gwa de Kampala Post. Oluvannyuma lwa Bobi Wine kosa ne ttiimu yaabwe eya People Power okubanga balonchinze ekibiina ekikyali ekipya ddala mu Uganda mu mannya ga National Unity Platform oba NUP, kirese abantu mu Uganda naddala bannabyabufuzi nga boogera ebimpi n'ebiwanvu. Naye mu mbeera eno tulina abantu be tubadde tetusuubira kuba nti bagenda kubeera hash. Hashi nyo olw'ekibiina kino nga mwabo mwe muli omukyala amanyiddwa nga Stella Nyanzi eyakola erinnya ennyo mu kweyambula ku University y'e Makerere. Omukyala ono bw'ojja n'otunula abadde adde akava mu kkomera era ng'ebyamusibya byali byakuwala mpo oba Pulezidenti Museveni, which is okay, ebyo tetwagala nnyo bimanyi. Naye abadde alaga nnyo nti ali ku mbeera eyagala okumalawo obufuzi buno baba bisibira mu bwa obwa gavumenti eno eriko. Naye Stella Nyanzi okuva People Power bwe yalonchinze ekibiina kyayo azze almost buli lunaku ng'alinga asuula ebigambo ebitali birungi kosa oba okusosonkereza enkambi ya People Power. Kino nno nga kiva ku ki Stella Nyanzi y'omu ku beegwanyiza ku ntebe eya Woman Kampala Woman MP erimu omukyala ono amanyiddwa nga Nabiira. Recently FDC gwe yammye kaadi ey'okujja kuba yadde ayagala kujja nga meeya, naye FDC n'ekola ki n'ebeera ng'emulemesa. Omukyala ono Stella Nyanzi yadde amanyi agenda kusambisa amagulu abiri People Power ne FDC, naye najja asangayo akalipo nga ku People Power omukyala amanyiddwa nga lawyer Shamimu Malende nga yazokola kiyo kubanga azokwesimbirawo ku tiketi ya People Power okuba nga Woman MP. So Stella Nyanzi okuvaawo ali hashi nnyo era nga posti ye eringa gyafulumiza endala olwaleero awandiise mu Luzungu n'agamba nti I'm so disappointed in People Power leadership full of dictators and illiterate school dropouts. This is a problem of associating with useless illiterate idiots. You want us to join National Unity Platform NUP, which has no structure? Really? Who is bewitching us, Ugandans? How do you expect us to belong to two political parties? Because I've been told that I'm going to tell you that I'm going to tell you kyagundi kino ekya Bobi Wine ekipya oba ekya People Power ekipya kino kye baalonchinze nti abakirimu kwegamba bali abo abatalina magezi abatalina mulamwa, naye nga byonna byonna biva ku bukyayiwo ogamba nti bakoze ki, tebagenda musapootinga muki mu bwa Woman MP kubanga People Power bambi ezze n'abantu baayo boolaba nti Shamimu Malende azaakola kinene nnyo akubaana abazze bakwatibwa bogenda nga okufollowinga kugamba zigundi zino incidents ezibaddeyo z'okwata abaana Shamimu Malende nga abaire akoze ekibi atuuse dda. So tetumanyi ani anaawangula munne, naye nga ye nga Stella Nyanzi saawa eno ali hashi nnyo olw'ekibiina kino ekipya. Mubeere bulungi mwena abatannaba kubeera nga mutweyungako, tubasaba mubeere nga musubscribing omukutu gwaffe guno nga bwe mulina ne vidiyo zaffe n'endala mweziri. Mubeere bulungi bye.